Yes, ku PROJOURN Media tuba tuyingiddewo okusobola okuba nga tetukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga lyetu erya Uganda. Era nga n'olunaku olwaleero ng'enkola yaffe bweri bulijjo tusoboka kutumira ku bantu baffe ab'enjawulo abali e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Oman, Bahrain, yonna South Africa, Uganda tubagamba yonna gye musinziira okuba nga te mwatu ku mukutu kwe muli mwebale nnyo mwebalire dala abana abagenda kucheyo tubagamba moli big nyo mwebali kubake joje motu sako engalo atenga ensonga za mawulire amawulire genkuletedde waliwo akabenje ate mwatu akase abantu abenja ulokulwe bweyogerere ate ye omukulu bodyguard wa Janet Museveni na ye kata akutuke Afiriddewo oluvanyuma lwokubanga yabadde amukuuma ku PROJOURN Media na gamba subscribing nga tuna kola chintu chona video eno oji likinge o commentinge nendowooza yo ngomaze okujiwulira ensonga za mawulire era ngate kitalo nnyo akabenje katuze abantu abenjawulo kotadde ne dereva wa taxi bweyogerere era nga kigambibwa okuba nti abantu abenjawulo abamu abagezezaako kubanga basimatuka bagezezaako kubanga ate bamenyeka emikono na magulu oluvannyuma lw'okuba nti taxi eno emisinde gyebadde dduka gyebadde miyitirivu nnyo ne tugamba nti bonna abafudde emyoyo gyabwe mukama agiramuze kisa n'ekirala tugezeeko okwewala endiima naddala abavuzi b'ebidduka okusobola okuba ng'ate tukuuma obulamu bw'abantu abo be tuba tuvuga oba be tuba tusaabaza ate ye bodyguard wa Janet Kataaha Museveni ng'ono wa SFC kyaddaaki naye azirise kata akutuke ambulance wetuse negezaako okumuyolayola egende esobole okuba nga emutaasa embeera eno yabaddewo oluvannyuma lw'okuba nti ono mukulu owa Special Forces Command Brigade oba giyite SFC yabadde akuuma Janet Kataaha Museveni era nga kigambibwa okuba nti omukulu ono yagezaako okuba nga ayimirira meters ntonoko emabega wa Janet Kataaha Museveni era nga akola omulimu gwe ogw'okuuma ng'ayimiridde ku kye bayita standing guard naye mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti yakutuse omulundi gumu n'atondoka n'agweri ekigambibwa okuba nti omukulu ono yayimiridde ebbanga ddene nnyo ekigambibwa okuba nti yayimiridde ebbanga ddene nnyo na dehydrating oba n'abanga aweddemu amazzi kwe kutondoka ye n'agwa side zeri era mu mbeera eyo wabaddewo vaawo mpitewo akavuyo kayitirivu nga balowooza ayinza okubaawo ekiyinza otuuka ku mukyalo ono era nga abambyulensi n'amagye gagezaako okwetoloola omukyala Janet Kataaha Museveni ngezaako kubanga ate gatangira embeera ey'okuba nti wandibaawo obuzibu era nga bino byabaddewo ng'omukyala ali side za wali Wakiso ngagezaako okulaunchinga SAWA Safe Water for Uganda program. Omukulu ono wa SFC bodyguard wa Janet yagezaako okudusibwa mu ddwaliro bagezeeko okubanga ate bamutetenkanya aleme kubanga ava mu bulamu obw'ensi eno. Era ng'essaawa zino kigambibwa okuba nti agenda atereera okusinziira ku mbeera eyabaddewo. Kale ffe ku PROJOURN Media tuba tukuwa updates nga zino osobole okubanga ate otegeera bichi ebifa mu ggwanga nkomawo na mawulire amalala tewerabira okomentinga endowooza yo ku nsonga eyo then n'ensonga eri eyakabenje naddala baddereva bano bakoze batya ogezaako okwewala ebintu nga bino mu nsi yaffe eya Uganda likinga video subscribinga tweyongereyo.